Red Zone TV kuwaliwe wali kubanga uchatu kwa vile rayo na jyo sinziro kubanga jyo tulabira choko la cha mtawana nyo njagala kubanga mkutusa ako hesawa zino lunakuluwa mukaga ziri nakuza mwezi mukaga mwezi kwa kuna bidi ya bidi mwena kubode buno waluo program jibaita parliament ya fake radio CBS amedi nsereko sebuli wa msajia wakabaka achaziza abamu kubantu abenja ulongenda kuwe pimu kubigambe biogerwa na henge bivude mudokita bara mubarugahara yeganye John Bosco Kibalama ayongeddo confirminga John Bosco Kibalama yandibanga ali Canada oba mu America ngajiye kwese jukire ebintu byo byavaayo ko John Bosco Kibalama ebintu bino byazze bitya olunakula jo nakuwadda maulire nga Mwami Baram minister owensonga z'abavubuka n'abaana yavuddeyo n'agamba Joyero Ssenyonyi era yamutadde ku nninga twagala listi eyo president yansaba listi abaana abo babirenga babasonyiwa abalina obusango obutonotono kakati olwaleero ngawe mumanyi nti enaku zino kati ye topic eriko abantu gye naddala media stations ezenja olukyeziteekako baalese Baramu mu programu ya CBS manyidwa nga parliamenti yaffe Baramu aina ensonga engeri gyali mu kuzinyonnyolamu naye njagadde nkuwe ku bigambo bye then nkuwe n'abamu ku baali nabo engeri gye bamuzeemu naye nga sinaba kubanga nkuwa bigambo byo njagala okutegeeza omusajja ono waliwo omusajja ali mu kibiina kya UPC amanyiddwa nga Christopher Lwanga ono nga ye head of ideology mu kibiina kya UPC Uganda People's Congress simanyo bechifana nchi ina wano mberenga mukulaga na ye amachaguru nako olwaleero era naye yakyaziddwa ku NTV omusajja oyo gw'olaba oyo yakulira ensonga za ideology mu kibiina kya UPC agambye nti Baramu mu kifo ky'okusaba listi y'abaana abaasibwa babate yandibadde asooka kwebuuza lwaki tetusooka ne tutereeza lwaki tetusooka ne tutereeza ensonga ezaasibya abaana bano bwebanga baabasiba lwa bukofiira twandibadde tukusookera kuone yagenda mu state house n'akakofiira twandibadde tulizolovinga nsonga ezo ne tumeke nga sure nti ne bano bwebanaaba babatadde ekyokwambala akakofiira tekigenda kuddamu kubeera nga kisibya muntu kati n'ebyo bibadde bikyali awo Dr. Baramu Barugahara atenye minister ow'ensonga z'abavubuka n'abaana abadde ku CBS nga alina ensonga za ttaanyaako naye nga alina abantu abalala nga bamanyi medi musajja wa Kabaka atera okukyaza abantu ab'enjawulo mu programu eyo mulimu amanyiddwa nga Honorable Mpindi Bumali mulimu Honorable Abdallah Kiwanuka mulimu Oweekitiibwa Henry Kasakya mulimu Honorable Robert Ssebunya ne Dr. Baramu Barugahara ate minister wabavubuka n'abaana kakati njagala nsoke nkuwe bigambo bya Baramu then nkomewo atembere nkuweko ku byabalala ebitonotono naye nga maloboozi gano ga radio CBS ey'obujjajja soko ulize bigambo bya Baramu nzije tubere nga tweyongerayo n'ebigambo byabalala engeri gye bamuzeemu minister nkomewo gy'oli Wanga gy'atugamba nti listi teriyo kakati gw'ogamba mugenda kuba kati ekyo tuli kuki Kisoka njagala kutegeze gwanga ntisiri memba wakachiko ka mchala wangadia Human Rights Commission Human Rights Commission ndi memba wa cabinet kulembelewa General Museveni wenali njogera ne president ye mwenyini ya saba list tayandi sabi list yetali iyo era tayandi sabi bata manyinti obaje bali yagamba abampe ababalina obusango obutonotono njako ngenda butunulamu abalina ogwokuta sigenda kubiyingirira koti ekolechi eramule so mchala wangadia ateko kubanga na ya ina research team ye ya commission ye ya kachiko kede mbele ebintu ya kole ebyo kubanga kali independent Uganda Human Rights Commission sani independent commission zendi member wa cabinet ate mukama wange ya saba list so zo mulimo gwange ku following list ji ya saba kuba ibera directive okay era list Mwami Joyero Ssenyonyi yalese webanga list ye ilikawa baboda boda abade kayunga webanga eriko Kibalama abeera mu America webanga eriko ababeera mu Nakifuma bajja tujja kubagamba nti bano bali Nakifuma abali e Kayunga tujja bagamba nti mulinde video zaabwe nga zijja abo abali mu Komera ate nga balambuddwa abantu baabwe nga bamanyi bali wano oluzira oba Kitalya oba Kirinya Jinja abali mu Makomera bonna abo busango butonotono obujajja wa Uganda omukulembeze w'eggwanga Fountain of Honor Commander in Chief of the Armed Forces akulira government ya Uganda saba ruwanyi ajja kuwe imirira era ajja kulaba nti asaba abaletebwe mu koti atera yalagira abayina emisango egy'obutemu abanoonyereza bamaliriza okunoonyereza mu bwangu ddala abantu bafune justice minister toyanze Kiwanuka sinza utajja wakati
Yes, ebigambo biwulidde. Kati ate njagala kubanga nkuwa ne ku byabalala oba nabyo mbireete byokka oba mbikuwe mu episode eno. Nenga wabali kubanga okyali ku Redison TV, jukira nakutegeezezza ekiro nti listi zino za njawulo nnyo. Ya kansoke nkuwe listi zino, then ngenda kudda ate n'ebigambo byabalala nabyo mbeere nga mbikuwa. Abamu ku bantu abali mu kibiina ekya National Unity Platform abagambibwa okuba nti bamisinga. Listi eri eriko ba John Bosco Kibalama, abakulu mu kibiina ekyo ekya National Unity Platform n'abawagizi b'ekibiina ekyo ekya National Unity Platform. Bo bagamba John Bosco Kibalama, ba John Damolira n'abantu abalala bali 18 at least babalabeko nga bwe balaba ku bano abalala abaleetebwa mu kkooti newankubadde baleetebwa mu kkooti z'amagye. Kati nno bano balabika be baleese emberebezi mu bigambo bya Baram Barugahara, dokita minisita w'abavubuka, ategeezezza ng'alinga alaga nti John Bosco Kibalama alabika ali mu America yeeyagala, nti ne ku lisiti eyo era kuliko mbu n'ababooda ab'e Kayunga, nti nga kireeka gye bali. Jukira emabega kawo bango zogoberera mikutu gino twakuwako ku musajja omu eyavaayo ngagamba ye Martin Lukwago, eyavaayo ngagamba ye Martin Lukwago nti aba NUP bagamba bampamba nenze tebampamba ngako wendi. Ebintu ebyo olabika wabimanya bobango baddogoberera omukutu guno ogwa Redison TV. Twagateeka ya mawulire ago bwembaseera bidde ensonga zaatambula twazikuwa. Kakati Baramu naye ayongedde okwogera ku nsonga eyo naye ng'alinga alaga nti abamu ku bano balabika tebaliiyo era mu bufunze alinga abeeganye nti tebabangayo. Era lisiti yagamba nti sijole sonye nje yamuwadde kwandibaako abantu bano ababooda nga beekayunga okusinziira ku yenga bw'agambye John Bosco Kibalama nti alabika ali mu ggwanga lya America naye byonna tujja kuba nga tubiraba. Lisiti eyo baagiwaddeyo era nga wenna kugambye nti abamu bagamba nti Baramu excitement yandimuleetera obuzibu jabasibe be yasabye abo busango butonotono babate. Kati ate aba NUP bagamba nti n'abatali ba busango butonotono kale tukirize nti abo busango butonotono mubatadde, kati be mutatadde mubalete mu kkooti tubalabeko mubawozese ate baba ino omusango mubasazise mubasalire omusango ogwo. Kati nno nga emboozi eno yeetoloolera nnyo ku John Bosco Kibalama oyo gw'olaba mu kifaananyi ejjo nakulaze ne mukyala we ng'ayogera ku nsonga ezo. John Bosco Kibalama ono yasibibwa oba yawambibwa kukuno kuliko ku kipande ekiri ku kitebe ekyo ky'olaba, ekipande ekyo kiri ku kitebe kya National Unity Platform Makerere Kavule, kuliko nti yawambibwa abducted on 3rd June 2019 alongo Gayaza Road era bagamba amisinga paka olwaleero. Nti John Bosco Kibalama bamuwambanga ennaku z'omwezi 3 mwezi gwa mukaaga 2019 paka wetwogerera kati John Bosco Kibalama y'omu ku bantu abatalabikako abatamanyiddwako mayitire. Kakati ja Baramu ye mu bigambo bye alaze nti John Bosco Kibalama alabika ali mu America ali mu kulya bikiperi, alabika ali mu America yeeyagala. Byonna tugenda bikuwa ogenda kubanga obiwuliriza gwe kasitoba nga oli ku Redison TV, ensonga zonna zigenda kuba ozitambulira wamu bikimu ogenda kubanga okifuna. Tulisiganyemu ate mu mawulire agaddako ngenda kuwa ebigambo by'abalala ababadde mu studio abyensobodde okubanga ate nkufunirako.